Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine agudde mu kakodyo ka Jenoyoweri Tibwabura Museveni keyawade omukulu William Ruto ngono ye mukulembeze oweggwanga erya Kenya akakodyo akokuyita mwomu kubabaka aba parliamenti okubanga ayisa ekiteeso ekijja ekkomo kumyaaka n'ebisanja ebyokubeera omukulembeze oweggwanga erya Kenya. Omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti baganda bange abali mugwanga erya Kenya temukkiriza ebintu bino gezaako okubanga ate byetooloola eggwanga lyammwe naffe Gen Yoweri Tibwabura Museveni bwatyo bwe yatandika n'afuna omubaka omu ate mwatu n'ayisa ekiteeka n'ayisa ekiteeso kitandika ng'ekyokusaaga naye ate mwatu bamala ne bakitwala mu paalamenti okukakkana ng'omukulembeze akkiriziganyiza nakyo olwo ne kifuukira ddala nakyo nekibaboba ne bakiteeka mu ssemateeka olwo ne kibayiganya emyaka n'emyaka kubanga ate essaawa zino otunuulira eggwanga erya Uganda omukulembeze oba ali ku myaka ki oba ali ku myaka ki aba asobola okufuga ebyo ng'ate obitadde ku bbali omukulembeze oba yakasavinga ebisanja bimeka ate mwatu era asobola okudda n'akomawo ne yeesimbawo bino byonna byaggibwa mu Constitution olw'okuba nti bannayuganda bagenda ne beebaka otulo ate mwatu ne biyisibwa ebintu bwe biti era nga omukulu Bobi Wine annyonnyola bannakenya n'abagamba nti bwatyo Tibwabura bwakola ebintu bye kati byonna yatandise obiteeka mu mukulu William Ruto we mutagolokoke mugenda kuzuukuka ng'ate mwatu obudde bukedde mugenda kwebika ng'obudde bukedde n'abagamba nti mugolokoke era muzuukuke abano ababaka abagezaako okuba ng'ate babitandikiriza mwatu ate mubeeko engeri gye mubakolako balabike nti babiviirako ddala kubanga badikiteeta bwe batyo bwebasettinga peesi yaabwe ogenda okuka kana omubaka jana ise kiteeka ate mwatu ngolo bamusasudde olumalo musasula najja ne kibanga ki proposal ba idea ate mwatu okukakana kitabuse gati Bwabura bwe yakola yayita mu James Kakoza okubanga ate mwatu bajjawo Termlimits olwamala ate nayita mu Rafael Magezi ate mwatu ne bajjawo kye bayita age limits so mugezeeko okwebeereramu omukulu Bobi Wine nga bwalabula bannakenya okubanga ate amaaso gaabwe gayina okubeera vigilant ku mukulu Gen Yoweri Museveni engeri gy'agenda okuba ng'ate akontrolingamu omukulembeze ow'eggwanga erya Kenya William Ruto olw'ensonga nti William Ruto awuliriza nnyo Tibwabura kati toyinza kuwulira magezi ga dictator ate mwatu n'olowooza nti ogenda sigala kye kimu era n'eggwanga erya Kenya lirina okuteekawo resistance. ProJourn Media likinga, commentinga, and subscribing.